omulenzi kyutika ye nga omukulu omukyala owa shuadiri bwe yali amuyambye n'agamba nti bambi amukwatiddwako ennaku olw'okuba nti no mimbi omulungi bwato yali asangiddwa ng'asokodde akataala mu mmotoka ng'agenda kukeyambisa akase kuyiye so si nti yali akabbye naye yali akasokodde akatwale akateeke kuyiye bwatyo shuadiri yavaayo n'asalawo okumuyamba wabula waliwo ekifaananyi ekyafulumye nga shuadiri alina enkwata gy'akutte mu kyutika ye gye wandigambye nti nnyuvu ng'amukutte okuva emmanju eno ng'era omuntu asiisiitira omuntu abadde mu bizibu ng'amubudaabuda abantu abasinga abaalabye ekifaananyi kino baayogedde bingi nga bagamba nti ate shuadiri tagira mu kuyamba kyutika ye ate n'agirirayo shuadiri avuddeyo n'ategeeza nti nedda bannange bino ye bye yamanyira kubanga omwami we muzungu kale nno ebintu ng'ebyo byebintu byakuliddemu byalaba byabeeramu tekimugana kusanga awo n'akuwa kapeeke byebintu bwe bityo Bwe nakozesa kala ng'omukulira engoye nga natandika obulamu obulala nze nga mwamba w'eggwanga nasalawo n'ekitono omusajja omwaba omwami yali atuajira ddala ewaka kubanga kyutika ye alina okubaga ekisenge kyakiriza wakiuza bw'ayambala omutunzi alabe nti nolutuuka kirutuuka era kyekyo naye mu busanyuka okungi kwe twalimu ewaka twafuna ebifaananyi eby'enjawulo abantu ndoza baalonamu ebyasibwa okubasamisa kuba tukabisomera mu ddiiro so ebifaananyi ebyo twaliwo era ngambagamanti ngende mufumbo ate embeera zange endooza kangambe z'abazungu kuba omwami wange mwami muzungu tweyisa kizungu ewaka kale obobukeeke bukiisi buhaga ewaka gezibeerawobintu byabulijjo byabulijjo era onalinoonaibwa nibewuumiza nekangabantange gyeyenyibwandasaisa okukyuka ennyo ebyentu ekyabanaba bakampany nabekaba bimanyi mami basanyu kasoolokwaka obulenzi bwenga buna nabwekika kubamaanyi nkyani bwenso bwensanyuka so omwami wange alimanyi byonna era yaliwo ng'alaba tubirekane mami nange ndoza neetaaga okubeera ku bulenzi obwo bwasitula kubanga nange era sizitowa nnyo mukyala shuadiri agamba nti ate ekibi oba ekimugira kwe kuba nti ate okuva lwe yayamba kyutika ye adde engulu ate ababbi bangi abagenda nga bagenda ewuwe amga mami nange ndi mubbi nange banyambe nange naye nga ntokusobola okukola kejo mukama nga bwanasobozeseza ate si buli omukuba kati bangi abajja ababbi bangi omwana ajja naye ngaayagala ku school fees obaoliama school fees bangi etaga refinement kale bangi betuyamba nanyina newaka benakaleeta olwo naalongera yalabikira ku kigo ezimu ngaekiowu naye nayaze mu bbanga tonobakyamulaba nga ye yagala kubanga maama wokubanga ina mukama yamasasulani obuyambi bwayinza okukolera abaana be kale kyekyekyoaaaaa nengenda n'abazungu kubanga bankolera embeera naawe nzagala teze kitagaba era ogira waka akafalaga abaana bantu bakuwa obukeeke bonna kuba bamanyi ebibetukola kajja namwala ogubulimuaaera bono banangezijedi wekikola kyetamukwana ejao.